Okay, tuanza ku page yaffe ya the Eye of Entebbe. Eye of Entebbe tulina programs nyingi nnyo ezigenda okuyamba. Tulina toba mwavu, ne tuba ne the Inspire Her, ne tuba ne the Eye Talk Show, awamu ne tuba ne Worship Corner. Ate tulina program endala ezijja eyo nkyaji basuubiza naye mu kisuubiro giraba nungi kubanga egenda kuba erina byekusomesa bingi nnyo. Era nze bampita Mugisha Peter nga nze modota program ena the Eye Talk Show. Era njagala okuyisa buno obulango. Tulina via Entebbe nga wanetera okubeera bulijjo. Via ina services ennungi, ina breakfast, ina lunch, ina ebisulo ebirungi. Oyagala compound ennungi oyinza okukolera omukolo gw'embaga, oyina ka birthday party, oba oyina graduation party nga oyagala onoonya woyinza ogiteeka ewayinza okubeera bantu walungi nga environment yawo nnungi. Via Entebbe yesinga. Mbajja ne sponsor wa program ene ya Eye Talk Show, Suzy Cakes. Suzy Cakes mukazi muyonjo, webakolera cake wayonjo. Oyagala kulya ku cake ng'ewoma ate ng'ogiraba nti weeva wayonjo, jangu ku Suzy Cakes. Tulina cakes mu buli kika kyonna ky'oba oyagadde. Gwera kasi ogenda n'ogamba nti njaga kika bwe kiti kyonna bakikuwa. Era nga nkugamba nti bakubire ku namba y'essimu eyo aba Suzy Cakes. Ate bona abagambira nti akalango nkajje ku the Eye of Entebbe bagenda kusalirako. Oyina mukolo kika ki gonna genda ku Suzy Cakes. Birthday, byonna genda ku Suzy Cakes. Olwaleero mu studio zaffe, the Eye of Entebbe tulina omukulembeze w'ekitundu eky'Entebbe era nga muwe omukisa gw'okweyanjula nti taata bampita Mugisha Peter nga bwe neeyanjudde edda nga nze moderator program eno. Banyabo ne basebo abatuuze b'Entebbe, bakadde baffe abatuzaala, ba senior citizens aba ekibuga ky'Entebbe, bakulembeze bannaffe ffenna, amanya nze Ssekawooya Arafat Katoto Kibirango. Abamu tulina code names, abamu bampita Magezi Mugga, abamu ne bampita Komanda, abamu biki. Naye nga banyabo ne basebo nsanyusa okubeera ku the Eye of Entebbe, okubeera nga tumenyamenya ensonga ezikwata ku kibuga kyaffe eky'Entebbe. Mukirize tunyumirwe program fenna. Tweyanziza sebo mukama waffe Arafa kansala waffe. Ndoze banatwe mulabe nti mukulembeza aba mu kitundu kyokka kati omumanyi gwe kennyini nti omanyi oyo. Tetukusibye konti ono kiki. Mukama waffe Arafa mbali sabotwe ku background ye ebyobufuzi. Engeri joze n'oyingira mu byobufuzi. Nabategeeza nti nze Ssekawooya Arafat. Nze sookera ddala nze mwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform ekya NUP mu Entebbe Municipality, ate era nga nze kansala w'ekitundu ekyeru nnyo. Ebiseera luli nga gavumenti tenamenyamenya mu bitundu, nali kansala w'ekitundu ekya Entebbe Town n'ekitundu ekitwaliramu Lunnyo East ne Lunnyo Central. Kakati bwe bagenda ne bamenyamu ebitundu ne nfuuka kansala w'ekitundu ekya Lunnyo Central, naye nga mu byonna mu mwaka ogwa 2011-2016 nze nali deputy speaker wa division A, ate era mu mwaka ogwa 2016 ne nfuuka nali nze nkulira oludda oluvuganya government, era nga bwendi kati nti era nze nkulira oludda oluvuganya government mu division yange. Tetubeerawo nti tuvuganya government, naye nze mbeera ku ludda oba tiimu ekulira oludda oluwabula government. Mukkirize mbategeeze nti ndi omu ku bakulembeze abazze bazimbibwa mu bukulembeze okuviira ddala mu buvubuka okutuukira ddala mu bwentutuuse nga tubeera mu bukulembeze obw'okuvuganyiza ddala mu politics okuvuganya. Nsanyuse nnyo okubeera ku mukutu guno ku page eno. Mbasaba nti page eno temukoma kunze kugiraba nate mugirabirenga ddala. Amin. Obadde twaka background sawe eno nja kutegeera nti oli kansala ku division o ku municipality level? Ndi kansala wa division A. Ku mutendero ogwo gwe tugamba ogwa LC3. Ndi ku mutendero ogwo. Mukama wana abasobozesezza ate nja kulinnya amadaala. Amin. Akatusabira bakuwaka. Inshallah. Kasera ke kabanga katuuse. Nsaba bakuwaka lulu. Mukumye mutya obumu nga bana division A oba nga bana Entebbe mu kitundu kyaffe kino eky'Entebbe? Mu division A ebintu ebisinga tubikola ne community.
kwegamba nti buli kintu ekikolebwa tulina okukikola nga community emanyi kubanga okukuuma omumu tugamba obumu gemanyi tosobola kugamba nti okulembera abantu mu division okola emirimu mu division nga tetolina bumu nabaki n'abantu wabaawo obukale obusoba naye nga mu division yaffe kati katugezewe tuba tuyisa budget abantu tubayita ne babeerawo kubanga budget document ebeera ya public abantu bonna balina okubeera nga bagimanyiiko ensonga ey'okubiri tutegeka ebintu ebitwalira awamu abantu kati nga bulungi bwansi okubeera nga tutambulira wamu ebyo byonna tubikola naki n'abantu so obumu mikolo gitugatta wamu nga municipal council n'abantu tutambulira wamu ebintu ebyo tugendeko kati nga in terms of bibiina because NUP kibiina kipya kyakajja tinyoze kinabuza myaka giwere 5 kibiina kipya naye kisanze bibiina ebigunduvu nga NRM ne DP obumu obwo nabo mubukoze mutya okuba nti DP tekubagana na NUP na mu kitundu kya Figanda kino kyantebe bw'obanga oyogerako bibiina bya byobufuzi ne kye bayita unity omanyi ekibiina by'obufuzi kifaanana ng'eryato erikusomosa nga lina gye likutwala bwe limala okutuusa byosanzeeyo by'olina okukola katugeze eryato eryatuleeta mu byobufuzi bino lyali lya National Unity Platform naye bwe twagwa ku mitala oba mu bukulembeze bwe tulimu twesanga nga mu councils ze tulimu mulimu NRM mulimu Democratic Party mulimu FDC terabika nnyo Ntebe era FDC kyekibiina ekitali Ntebe kakati nosanga nga tulina ne National Unity Platform naye bwe tuba nga tutuuse mu buweereza obuweereza tuweereza abantu tetuweereza byaki bibiina bya bufuzi katuweereza abantu era nze newala nnyo omuntu okunkubira essimu naŋŋamba nti alo kansala wange nze mukwano gwo wa NUP badde nsaba onyambe bw'otandikira mu peesa eyo nkuddamu nenkutereeza negamba olulala bw'okubanga nyinyonyola linnya na kizibu kye twagala kukola kola naye toleetera mu category ya kiki ya kibiina ya DP ya kikuba ONRM wanakuwulira ng'onkubira essimu ng'osooka kweyanjula nga wa NUP ajja kutya okwogera nange oba wa Democratic Party naye ate fe omulimu gwaffe kuŋŋaanya abantu bo bawuggyemu ebirowoozo byabwe ebirowoozo ebyo bye otwala mu maaso bwe tutuuka mu kanso eyo nensanga nti ekizibu ekiri mu kanso kyekizibu kya okubeera nti abantu baffe tebaweerezeddwa bulungi awujja kuwulira nga nyimusa eddoboozi lyange kuba eddoboozi lyange lya muntu katugeze kati embeera ng'ebaddewo embeera eriwo essaawa eno obwavu bwe buba buluma tebasolaga nti obwavu bulina olukomera bujja luma ONRM oba owa NUP yekka obwavu bwe buba buluma butuluma ffenna era bwe tuba tukonkona taxi oba ogiyimiriza kondakita tabuuza oli wa NRM oli wa NUP oli wa DP ffenna agawo maama ogenda ffenna n'oyimiriza taxi n'okola ki n'ogenda njagala okubuuza ekibuuzo ekirala nga obukulembeze waffe bisoomooza ki ebbanga lyempulidde because wadde otuwa background y'obukulembeze bwo otulagidde nti ova mu 2011 challenges zosanze nga division mu division yawo effe challenges nyingi ze tuyiseemu tuyise mu bizibu bingi okufuuka wano kye tuli ontegera bulungi tuyise abakulu baga abayita mu ttanuulu ffe tuyise mu tteke masasi mbooko kikonde byonna babitukubye okulaba okufuuka kye tuli naye ebiseera ebisinga nze ngamba abaana nti buli lwe bakuba ne bakusiba ne bakulumya akatengo kakugwamu nobeera nga oli mugumu kyovalaba buli mwana gwe bakwata ne bamutwala ekitalya ne bamutwala oba wano mukomera lyonna agenda okuvaayo nga kati oba onoomukola ki toba tolina kyotugamba kubanga ongamba nti genda mukomera naligendamu wongendamu nti wantulugunya natulugunyizibwa dda kati lyayitawo dda so fe tulina ne challenge waliwo nze kati nganze nali nga tunoonya akalulu eddakaawo ndowooza mu mwaka gwa 2021 nga tuli awo nga tukyali vibrant nnyo akawuma ate kawuma ndowooza yali agezaako ogusooka naye batukuba nze bankubako tekaawo ku opposite police awali oluguudo walita movement road bankubako tekaawo nenfuka omusaayi wiiki okitegeera nga
kyetulwanirira bukulembeze obukulembeze obw'omuntu wa wansi obukulembeze obutwala development maaso naye kakati nga challenge eziri ku division essaawa eno eziri current government yaleeta kye bayita decentralization decentralization bwe bukulembeze okubujja ne baga nti government okubutoolako nebeera ng'ejja ebugabanyagabanya ne buva ku central government ne budda ku parliament ne buva ku parliament ne budda ku balamuzi ne buddako wansi ne budda ku district ne buddako eno ku municipality ne budda ku magombolola kati nga basuubira nti ebizibu by'amagombolola bisobola okukolebwako amagombolola era nga gavumenti ejuliriza ku musolo guva mu magombolola okulaba nti no guyambako okubeera nga gutuukiriza eggombolola litambula naye kati ate akatengo ne kajja ew'omuzeeyi bwe kajja katya yatya nti sente ziyinza okuba nga ziva eno mu magombola ziyinza oba zirina kye ziyamba ate oba okumutawaanya okumuvuganya kakati sente n'azikwata bw'osasula omusolo leero mu ntebe gugenda ku akaunti ya Ministry of Finance waggulu kati Ministry of Finance sente n'ezijjayo netandika kubatemerako yo kyeyagala kakati osanga nti ebizibu bingi nnyo kubanga twatambuliranga ku kebayita current account zenfunye zenkozesa kakati weesanga nti omuntu tasobola oba division tekyasobola kukola mirimu gye yalina kukola nti luli bagamanga nti embwa oba bagitomedde mu kkubo abantu bagenda kuyitawo tebawunyira akatengo fe twakaleeta bano abasajja tulina obbanyeenyaamu kakati mu bizibu ebizze mu division oluvannyuma lwa sente ozijjayo ne bagamba nti bali be batuplaningira kati kasasiro n'agaana okuyoolebwa nga buli luguudo osangawo kasasiro emmotoka tezikyalina amafuta emmotoka zaafa okitegeera essaawa eno twali tusuubira nti buli lwe baleeta sente ne balimitinga sente oba ne batuweereza sente tusuubira nti nno waliwo enguudo ez'ettaka ezirimwa tukati okuva mu mwaka oguwedde tetulima nguudo lwaki nti akasente katono nnyo kagenda waggulu olumu tekalwawo okudda n'osanga nti nno kati tubadde mu covid bw'oba otambulira nti nno gavumenti ejja tuweerezanga sente oluvannyuma ku kyetukuŋŋaanyizza mu covid ani abadde awo omusolo teri awo omusolo gavumenti zonna nsibe amabaala masibe kati bwe tukomawo katono osobola okumbuuza nti division A etambulira ku ki kyekijuwa sente sectors zeze neziwa division A sente esooka ye hotel eyokubiri ye education sector eyokusatu nosanga airport eyokuna tourism okitegeera kakati ne fishing okitegeera kati actually ne education no jijjamu ne tubeera na hotel ne tubeera na airport ne tubeera ne tourism ebintu nga bina kubanga ne fishing kubanga kati airport wereeta batourist ne batula mu hotel z'Entebbe mu hotel z'Entebbe mwe buvaamu batourist abasuzeemu tour guide n'atambuza baki batourist ne tourism sites ne zifuna kati ne boda nefuna abakola mu hoteli ne basula mu nyumba ezipangisibwa oba olaba chain we tutambulira kakati airport mu covid bagisiba tewali mulambuza ajja ne wa boda abamusibe kakati nogamba musibe kakati kati n'ennyanja ne bagigobako abantu teri kuvuba kati n'essaawa eno ennyanja nsibe kakati woba osibye ennyanja kitegeeza nti abavubi obasibye sente zigenda mu buvubi ababodaboda bamama ababitambuza mu kataasa bonna Ntebe asibidde obulamu bwayo kati essaawa eno in summary Ntebe efuuka dormitory of Kampala lwaki abantu badduka mu Ntebe ku makya ne bagenda bakolawa e Kampala olweggulo ne badda ne beebakawa Entebbe kati eba efuuse ddoomu kati naye nga tulina okulwana okulaba nti Entebbe si ddoomu si dormitory ya Kampala oba otegeerekese tulina okulwana okulaba nti tugijja okubeera nga yakusulamu nga naye yakukoleramu yes kati kiki kye twandikoze nga division oba government oba municipality at large kyeyinza okukola nti tujjawo challenges ezo Government eddemu erootenga bwe yaloota ng'ereeta decentralization emanye
nti decentralization nze nkubiriza ababaka parliament oli mubaka parliament ebizibu by'omubaka parliament bibeerayo ku parliament ate bibeera ku national level naye ngaanze omukulembeze ali ku ground leero atambula mu community mama gundi nansanga mama Samu tata gundi nangamba nti ate kakati ewange ekigoma kyamogose ate wange oluguudo naye nga sente ezirina okukola ebyo zikyali eri ku Ministry of Finance ontegeera sente ziri ntino ku system oluguudo terukolebwa tewali kikolebwa luli twalowoozanga ntino kale tukuŋŋaanyizaawo emitwalo 5 oba obukadde 2 nti tudduke mangu tukole challenge oluguudo lwa Bomose gundi lutereere naye kakati sebo tulina kulinda emyezi 6 myezi emeka tusaba ababaka ba parliament mu lwane decentralization ekomewo bulungi nkubiriza kati shadow minister wangu wa local government mchala Naluyima damu lwana na manyi sente zikomewo zibeere eno abantu bekolera ebyabwe okay kitegeeza bakubiriza government nti damu olote nga bwe walota n'okomyawo decentralization wansi abantu bawansi batandika okubanga bekolera ku bizibu byabwe zekoya ku bintu byabwe era nene ensongereka egwa mu gundi ya decentralization kasasiro no ishu ya kasasiro mu bitundu byaffe ya division mumukoze mutya kulaba nti because yakati bamupangisa nachi bamuteka ku ba private rubbish collectors ya bamukunganya kakati bwe twali mu covid kuba twatandika covid ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi gw'okusatu mwaka gwa 2022 ne tubeera ngate tugenda okuyingira covid nga system eyeze kubanga system ya affecting divisions mu November 2019 kati system eyo affecting a division ne tutuuka ng'ebizibu bya division bingi ab'enguudo bakubira abakasasiro bakuba ababanja ababanoonyi b'omusolo bakuba buli kizibu nga kiri ku division abasaawa olina okusaawa ate munange wabaawo essimu ezikubwa onaga wandulaki temugenda kusitemusaawawo ate nga president agenda kuyitawo kati embeera eyo netunyiga tewali sente naye ate tojja kuumira bisasiro mu bantu kakati abantu ne batugamba nti ekisooka ebizibu ebiriwo mu kasasiro abantu abamu bisolovinga tulina ebitundu ebiyitibwa kizungu biki mu kibuga kati ne tusooka ne tulowooza nti nga tetunaba kuleeta aba private rubbish collectors katusooke tuleete ekimotoka kya kanso nga buli kitambula ne kiyita mu bitundu ne kigenda nga kiyitamu abantu ne bayiwako kasasiro ne kigenda naye nga tuyina kimu kati tukutuku tesobola kuyoola bisaaniiko ntebe yonna ntebe eyina ebyalo 24 division yange eyina ebyalo 15 tukutuku emu esolo yoola ebisasiro mu byalo 15 ekirala engeri gye tusuubira nti waliwo site ejja oba site ng'ejja okkonkono okuyingira mu kitundu kyaffe tusuubira nti tulina otutegeka kye bayita mindset tutegeka abantu bagenda okuyingira site nga batandise okubeera mu mbeera eya site tutegeragana e Kampala tewali we bayoola kasasiro ku bwereere kakati tusuubira nti enteekateeka y'ekibuga erina kuba ya kibuga kuba nze siagala kubeera mukulembeze nimba omuntu nti munange maama gundi tereka kasasirowo essaawa yonna nja kuleeta akakutiya munone kyabulimba ekyo essaawa eno olina okubeera nga weeteekateeka nti bw'oba nga tubadde tuspendinga nusu emitwalo 2 olunaku kati yongerako no olina okusala expenditure n'ogamba nti ku nusu emitwalo 2 kandi 2 nterekeyo 10 olwa okutwala kasasiro wange ontegeera bulungi 2,000 za emergency in case of anything ontegeera ensonga ya kasasiro eno teyajja mu mutima nti mubini yajja kutendeka bannantebe yajja mu mutima mulungi nti bannantebe tubateekateeka kuyingira mu bundi ya kibuga ya site gye tukola era nkati ngaffe abawabula government twategeeza kanso ne tugamba nti okujja kasasiro mu bantu tekirina kuba abrupt nti no kijjeyo bujja bwoti obakere nkyo bagambe nti kasasiro muyina omuwa omuntu amuyole ku ssente wabula ky'olina okukola
settinga ogambe nti eno wiiki yakakasa abantu nti omwezi ogujja kasasira bajja kuba bamuwa ebimotoka otandika okulanga ku bizindaalo otimbe ebipapula ku miti abantu eroso ogibuulire naffe abakulembeze otutuuze otunnyonnyole then oluvannyuma ekintu kitandika okola ekyaliwo kyokka nti speedi yali y'amaanyi naye tugenda okunoonyereza lwaki speedi y'amaanyi nga batutegeeza nti sente nazo teziriiwo eziranga ezikola ki sente ze balina nga zakutuuza meeting ey'abantu bano abasobola okuyoola kasasiro mu bantu omujjayo. Mpulidde ku nsonga ya kasasiro ku ngeri gy'obadde omumenyamu nti mubadde mututeekateeka era kyemuva mwamukwasa abantu private sectors zikole ki ziddukanye ensonga ya kasasiro. Mwasinzirira ku ki oba criteria zikize mwakozesanga okugaba tenders ezo eza kasasiro? Kakati kituufu nti kasasiro yaweebwa abantu abamukuŋŋanya abali private kati abantu abo abali private kyetwali tusinga beetaagamu kwe kulaba nti ekisooka tetwalina banjoola nnyo kasasiro mu ntebe twalina kampuni ng'emu eyali eyekoleramu omulimu nga erina abantu baayo beeyolera kasasiro naye bwe kyafuuka nti kyawamu ne tukiggula ne tugamba nti kyetuba tukola tusooke tuggulewo wonna kubanga tetwagaba tenda kati njagala kuzaayo emabega edda ennyo mu ntebe wano abantu buli omu teyalina taapu amazzi ga taapu nga gakajja buli omu teyalina ki taapu naye nga tulina kataapu era abantu abajjukira twabanga ne butaapu mu masaŋŋanziro ewantu nti wano wa muzeeyi ndololiire wano wa mwami gundi bwe bagatunda nga buli omuntu agenda eyo kuba kyalinga kizibu mwalina mami mayambale katali eno kakati nga we mugula amazzi naye we baatuuka ne bagamba nti kati amazzi gaweebwa ebitundu ne bagamba buli muntu aweereddwa omukisa okukola ki okufuna amazzi kati ne kasasiro waali nti olw'okuba kanso tesobola kutendalinga kugamba nti ate abantu sente ze basasula ku kasasiro ate kanso eziwoozeeko omusolo ebere nga abakasasiro basasulayo abamuyoola yo kanso kyeyagala nti gwobanga okola mu kanso mu ntebe moyoola kasasiro ng'ofuna sente okuva mu ntebe olina okusasulayo kye bayita license ekukkiriza okukolera mu ntebe kati license eyo era tugitegeeraganako ne bagamba buli mwaka omusajja ono newankubadde ayoola kasasiro mu ntebe nga kanso efunirawa nti kanso nti kati ne bagamba nti kanso ejja mujjangako oba $5,000 buli mwaka oba ontegedde bulungi basasula license yakukolera mu kibuga wabula tebasasula tenda oba ntegerekese kuba kanso weba enakuwa tenda kitegeeza olina kanso eyenda kuwa n'ebyokukozesa olumu ate eyinza era omuntu abayola kasasiro aba afuuse ekizibu eriki eri kanso ekitegeeza abakozi betulina saawe nabayola kasasiro si nti badipendinga ku gundi nti bafuna tuzo okuva mu kanso bintu bakola byabwe basasula busasuzi gundi nti license gye tulina osasula yes kakati omukozi oli akuyola kasasiro avunaanyizibwa osasula omukozi we okitegedde avunaanyizibwa okwekanikira emmotoka avunaanyizibwa okujjanjaba abakozi be avunaanyizibwa security ku bintu by'abantu kubanga bayingira mu mayumba g'abantu wangi bavunaanyizibwa ku security ogikuuma eyakulaba nti bakasitoma baabwe tebababba oba ontegeera balina okubanga bali insured kati kanso biki byeba evuddemu tejjanjaba abakozi tekanika bimotoka ebyo byonna kanso ebyewonyezza ensasanya ya kanso esalika tweyanziza nnyo mwe bali kutulowooza bulungi bwe mutyo nga bana ntebe awamu ne division yaffe eno covid tubadde mu kiseera kino kya covid akosezza ebintu bingi nnyo ebyensoma mu ntebe awamu nyiza okuba nti ku background yo mpulidde nti oba oli musomesa nti abakosezza atya naddala mu abasomesa ne mubukulembeze obukulembeze covid atunyize naye covid talina gwatanyize gwoba oyagala kutegeera bapasita abanyize abasomesa abanyize bareverandi bonna abanyize baani omuntu atanyigiddwa nnyo covid ye mulimi kubanga agamba nti obulimi tebajja busiba omulimi yeebeerereyo mu faamu ye n'alima n'abaweereza emmere era nze sitoma mu covid emmere yali yalayisimu naye nga n'esente zijugula zibuzibu okuba omutwalo gw'esente ng'ogula enkota z'amatooke 3
omutwalo gumu kitegeeza n'omulimi yakosebwa omulimi yakosebwa yakosebwamu nti sente tezage emmere teyagendanga mu mawanga ga bweru nedda wano era nakizuula nti singa obukulembeze buno National Unity Platform ebufuna ne tubeera nga emmere egenda ebweru egenda okugenda mu nsi z'ebweru bannansi balina okuba nga bakakasiddwa nti nno emmere ebamala singa abantu bali bulungi singa tetukayana na saving abantu bali badde balina sente ze basaving olw'okuba emmere yaki yalayisiko kakati wano mu Ntebe kizibu kye twafuna mu covid nti ennimiro y'omunnantebe ebeera nsawo ye mu nsawo yo buli lwobanga onoolya ekyemisana onyiga ku nsawo bw'oba onoolya ekyeggulo onyiga ku nsawo bw'oba opangisa ennyumba ng'onoosasula renti onyiga ku nsawo bw'oba onootambula onyiga ku ki ku nsawo naye ate omuwa mu kyalo atunula ttooke mu lusuku n'agaa ninaye ettooke lyange kanditeme balimpemu sente nkole ki tambule naye ffe mu bannantebe olina kusooka zikola n'ozikuŋŋaanya n'ozissa wano n'olyoka otandula emirimu kubanga tolima tolima olusuku lwo luba wano tolunda okitegeera bulungi so covid yatunyiga naye ebizibu bye tusinza okufuna tewali muntu yali asasulwa musaala nga sente tewali naddala abasomesa amasomero ga private tewaliwo okusasula omuntu ba headmaster basooka ne balowooza kyangu ne badirector b'amasomero nga babakubira ne babagamba nti kakati jangu tukuweeyo emitwalo 10 ogira obeerabeerawo kati nga balina ngeri gye baagala okukuumirawo abasomesa baabwe ng'omusomesa taterebuka kuva ku ssomero eryo nti terimulabiridde naye kyatuuka nekiseerera ng'abantu tebakyalina kye bawa basomesa bannaabwe abasomesa nina omusomesa headmaster omu gwe mmanyi yava mu by'obwedmaster covid yamukubye ennyo kati ayokya micomo gya mbizi okitegeera nina abasomesa bemanyi nga yava mu busomesa covid yamunyize avuga boda nina abasomesa bemanyi bali mu kuba matafaali era njagala babuli education sector bwe banaaba tebaleeseewo sente ziweebwa basomesa kuddamu kuzuukuka kubagamba nti no bannaye zino sente zivudde mu education sector mubadde bubi naye ziizo mwetereeze tudde tusomesa abaana ogwenda kwekanga nti no omusajja eyayokya ttaanulu ye ey'amatafaali mu mwezi gumu yakizuula nti kisoboka okwekozesa ayinza obutadda ku nnoni kitegeeza covid ono alesedde abasomesa nti emyaka tuddeko ebyensoma ebiddako biyinza okuserebamu bigenda serebamu kati ekizibu ekirala kyetufunye abaana baffe mu covid ono osanga akaana nokabuza how are you fine teacher in which class are you kalina ba mu P1 oba kalina ba mu P3 nga kaga I'm in P1 in which school no our school is no longer there tegera ngesomero lyagwa amasomero abamu classes bazirunda mu nkoko ninayo kifaananyi wedde kitambula ku WhatsApp nga desk enkuyege ziziridde kati nsaba minister owe education omanyi minister oyo ino bamukwata mpola omunamukwata mpola banga woyogera ennyo bakunoonya naye nze kamukwata mpola minister mukwano nyabo abaana amasomero gano aga private n'aga government gonna bagayitaga sister businesses nti ekiruubirirwa kya private school kyekiruubirirwa kya government school nti tosobola kuŋŋamba nti private school esomesa mwana agwe oba government school esomesa mwana agwe fonna tuluubirira abaana baffe babeemu amagezi tusaba wabeerewo gye bayita revival fund wabeewo ssente zisobola okuzza amasomero gano engulu wabeewo ssente zisobola okuweebwa okulaba nti nno abasomesa badda engulu wabeewo ssente ezisobola okulaba nti nno wabaawo insurance esobola okubeera ng'ebeeraawo nga sente yo pulu ya kuinsuaringa masomero wabeewo sente zisobola okuwolebwa amasomero ngate okubeera nga teziriimu nnyo magoba ng'amasomero gano sente zo zakozesa kwezangulu kuba amasomero gaali gabanja abasomesa baali babanja amasomero gaabwe ge baali basomesa naye ate nga n'amasomero tegalina ki sente ate ekirala ffe ng'abazadde naffe tuswagala okumanya kubanga ogyeko okuba omusomesa osobola oba omuzadde ng'omuzadde nasasula fiizi eza taamu eyasalibwamu mbuuza bwe tunaaba tuzeemu okusoma tugenda kuddamu tusasule fiizi ndala oba tugenda kutandikira ku ze twalekayo tweyanziza nti
omukulembeze waffe ekitundu kyaffe eky'Entebbe nti agamba nti gavumenti mu covid ono tuyambe oteekeko kafaani akaddaabulula amasomero awamu n'abasomesa because ebyensoma tubanga tetubikuteeko twandisanga ekitundu ekikoze ekyekifu kakati omukulembeze nja kukubuuza mu kitundu kyaffe kino eky'Entebbe covid kituufu tumulabe nga atukosezza ng'obukulembeze ku division ne ku municipality level kiki kitugamba nti obukulembeze bwaffe bina kyebutadde nti okulaba nti covid ono challenges ezo tulaba tuzisumuuka naffe nga at local level ffe nga aba National Unity Platform kuba saagala kwogerera bonna buli muntu alina strategies ze zayiseemu okulaba nti nno ayimirizaawo oba alina kyayamba abantu kakati ffe nga aba National Unity Platform tubadde tulinawo enteekateeka zaffe ze tukola mu covid ono okuyita abaana abavubuka ne mubasomesa ku misomo egy'enjawulo tubaddeyo ne bannaffe nga twesobola okwesondamu akasente ne mugamba nti no katugende tunoonya abakadde abazeeyi kuba osanga omuzeeyi abadde amulabirira muvubuka mutabani we akola mu kikuubo akola mu akeedi nga akeedi eyo yali yaggalwa okitegeera nga tebasobola kubeera nga bamuwa sente okumulabirira kati nga twesondamu akasente ne mugula enkota y'ettooke sukaali buwunga muceere ne mubimutwalira era bantu bangi nnyo betuwadde ebintu ebyokulya ebifaanana ng'ebyo kati nganze nazuula nti problem yaliwo nga bwe nkugambye nti Entebbe omuntu atambulirawa mu nsawo ye kati bakadde baffe abamu abatuwa obuyinza bano nga okizuula nti ali waka nze omaliwo omwami yajja ewange naŋŋamba nti kansala omanyi sirina yadde sente neegi sirina yadde sente neegi naye bw'oba oyina ekintu kyonna kimpe nange nga gwagamba nga nina omutwalo gumu mu kaseera ako we yaŋŋambira naye nga nali ninawe nsobola okusubira akasente nga kalina kumpeerezebwa wantu kakati nenkwata sente nemuwaako enusu 10,000 nemugaa tugabane 10,000 tulabe nti no nze mbaawo naawe okola ki obaawo yeebaza 10,000 nga ninga abamuwadde eggulu naye nze nina edduuka ery'amasanyalaze edduuka eryo ery'amasanyalaze waliwo omusajja omu mugagga ku kitundu kyaffe ekyerunnyo eyo yajja nandeetera ebintu eby'amasanyalaze nga nnyumba ye yakikomera sajja nnyumba ye nnungi nnyo najja ewange naŋŋamba nti muganda wange konze wange ebintu bino bimpaamu ssente konze muzeeyi bintu ki nabijja mu kaveera ne mbitunuulira nga bintu birungi naŋŋamba nti ne mubuuza muzeeyi lwaki otunda ebintu bino naŋŋamba nkubuulire ekiri ewange kibi nnyo naŋŋamba ate ffe ab'ebikomera tufunye ekizibu n'akawunga kano ke bagaba tukawulira buwulizi bwerwakikomera ffe tebatuwa balowooza tuli buki bulungi naŋŋamba ebintu bino bimpeemu ssente nenoonya ssente ewantu nembimuwaamu ssente naŋŋamba onnyambye kati kangende ngule obuwunga sukaali biki mbiteekaawo ate sigenda bisa bulijjo we biba mbise mu kisenge buli lunaku nkeera bapimirako ontegera embeera yali nzibu so kakati covid naleeta empisa embi mu bantu naleeta biki nze nganze nazuula nti nina waliwo problem kuba kati omuntu wakuga siina kyendya ayina abaana abawala abavubuse ewaka nga kitegeeza ne menstruation management eba nzibu nze nali nafunako omukisa nti nagendako mu Meniscus Uganda ne tusoma ku bintu ebikola ebyokumanaginga menstruation mu baana abawala kuba ng'omukulembeze olina okuba nga omanyi buli kintu ekiva mu bisekita nti buli atuuka egy'oli oba olina amagezi g'omuwa kakati kye twakola nenkwata ssente nengenda nengula ze bayita reusable pads kuba nasooka nenzuula nti covid ono waaba taggwe saawa eno tuba tulina kukola ki neŋŋamba nti kangule pads zino omwana waabanga alina paadi nga paadi emu seeti ya paadi esobola okukola okumala emyezi 13 gwe mwaka gumu n'omwezi gumu nga omuntu taspendinze sente kubanga buli lwaba spendinga omuwala alina overflow ayinza okubanga akozesa paadi za mutwalo mu mutwalo buli mwezi kakati ne tugamba nti katubawe ze bayita reusable pads era nebaza Katonda nti mu biseera ebyo nagabira abaana 207
pads eziri reusable nga buli set erimu pads mukaaga. Ekyo nti ku challenges ezimu nti mu covid ono olabye nti ate obadde okasika ku mukono n'oyamba ninamu n'ebyo nakola ebirala nze nakubako ku baana kibooko abaali abakoze tutandise okukola effujjo ku kyalo nga wenkusanga nkugamba nkwagala wammwe gwe gende wammwe era abaana abawala nga nkusanga n'omulenzi nenkubuuza onookola ki naye kibiti kankubire taatawo no ati kansala sooka olindeko n'omwendo omulanga yagenze waka oba ntegerekeka. So ebizibu bingi ebiri mu families nsaba nnyo nti gavumenti eteekewo nnyo program ku ma TV kati nga ffe we tuli wano program ezizza essuubi mu bantu. Kansala ndaba wano nti oli musajja ali ku bya MDD oyo tulina abaana abalina talent abo okoze otyo okubayamba okula nti babakwe bagenda abalina talent eyo. Sebo webale nnyo ekibuuzo ky'obuuzizza nti nga omuntu munabitone omuntu amanyi ku MDD omuntu ayetaba nnyo mu bintu by'okuyimba kuzanya ne katemba covid ono atuyisizza atya. Covid ono ekituufu kiri nti atunyize nnyo anyize okuviira ddala ku DJ ku muyimbi ku mabaala ku bivulu ku byonna abogerera ku mikolo okitegeera ffenna atunyize. Naye kituwadde ekyokuyiga nti omuntu talowooleza mu kituli kimu nga peesa. Buli ssaawa olina okubeera ng'olina ky'olina okulowooza okukola ekiki ekirala. Bw'abanga obadde musomesa nga bwe tulabye abasomesa, omusomesa kati ategedde nti obusomesa buyinza otuuka nga tebukyakola makulu, nga amakulu agakolebwa gwe mulimu ogwo bulijjo gw'oyitako nga n'abaana abo abagukola tobabuuza be babulooka. Kati ne DJ leero alina okutegeera nti nga sinaba kugenda kukola bwa DJ kiro akaduuka kange egundi kakola ka restaurant kange egundi kakola okitegedde tuyize wano tubadde mu bbanguliro omwogezi w'oku mikolo nga buli lusande obadde oli oluwombo n'olw'omukaaga ng'emikolo gibadde bagiggala ekibadde kati kyekiddako ekyokuyiga kikyoyize. Omusajja yagamba nti nno mu covid ono okuvaamu si kuvaamu ng'ofunye ssente wabula ky'olina okulwana kati okuva mu covid kwe kuvaamu ng'olina obulamu era obulamu tubukola ki tubulina mu covid naye nga tuli mumuvaamu kati obulamu buno bw'osigazza nga obuyiseemu n'essomo kubanga every problem is a signpost warning you not to go back to that problem. You get? Kakati bwe tubanga ekizibu tukiyiseemu nga tulabye n'akapande akatuwoninga kati tutandise okugulawo obwongo. DJ bouncer amaanyi ago g'olina amaanyi ago babouncer ge mulina essaawa eno tubuuza nga oggyeko okugatuuza ku bbaala ku mulyango ogenda gakozesa ki ekirala. Tutegeragana creativity erina okujja abantu tulina okugulawo obwongo no multiplying by 4 by 3 nti kino nkikola nze nina omwami gw'omu gwenda okukoppa covid ono bwe yatandika kati tugenza omuvaamu alina ekalayi ezisiika empuuta ompulira bulungi ngezi biri mu busenta bubiri alina abaana abamusiikira chapati ebisigiri bina buli sigiri yaŋŋamba ngenda funako omutwalo ontegeera bulungi empuuta agamba nti no buli mpuuta agula empuuta ya mitwalo 4 najjamu emitwalo 10 oba ompulira bulungi kakati naye ng'omulimu gwe yali akola gwa taayi ettaayi bagigula 15,000 kasanvu ku mutwalo oba emitwalo 2 va mu ttaayi va mu bikalu kola yingira omulimu ogulina okukuleetera okugulawo obwongo n'okulaba nti bwe baba baggadde wano mbanfunirawa wano. Nze abaana abamu bansanga ne bansanga mu kanso nga nsibye ettaayi enkera nansanga mu overall nga ngenda kuyikola masannyalaze okitegeera enkya nansanga nga njogera ku mukolo nabuuza gw'okikola otya ne mugamba no am multipurpose gwe woba ngamba nti oyo musajja tumulabe nalabika abuzaabuza ate ng'ali eno gwe ojja sigalayo nga nze nkola nze nga ngenda mu maaso. Nze nina mukwano gwange omundowooza kuba mumukolagana naye bamwita Raymond
yansangako nga leero nsomesa enkya nga nsiba sengenge ku ssomero onkitegera bulungi ne mugaa kati zino eza sengenge za kashi zino ez'okusomesa za kulinda era nze actually bwe nabeeranga ku ssomero nga nkuba baaji z'essomero nze namanya nti no baaji bagikubira mu screen nga ngenda nga nkozesa screen nga nkuba baaji okitegeera nga mpuritinga amasweta ne uniform nga ntunda uniform n'amasweta abaana nga bazigula naye ng'omusaala gw'essomero nkyalinze kakati ebyo ng'otunulirako video ono ng'ogamba affectinze amasomero omanyi ab'ekyalaani mu kiyembe bwe bali omuntu eyakwatanga contract ey'okukola uniform z'amasomero agna nga kakati ogenda kugulawo amasomero omugamba abaana bo bagende nabo ku ssomero nga naye abadde takola muntegeera bulungi embeera etunyize naye I don't know how government we planning abantu nti singa kati bino bisimanye emyoga simanya parish modo CDD ebyo simanya ano alowoleza government tuyanziza nnyo mukulu Alafa kansala waffe ekitundu kyaffe oba omukulembeze wa division kiki kyoteeketeekedde abantu b'ekitundu kyekyo abantu b'ekitundu kyaffe ekintu kati ekitambula mu kitundu kyerunnyo ekitundu kyerunnyo ekintu kye tutambuza essaawa eno lwe luguudo bagenda batulimira oluguudo bagenda kululima baluseeko kolasi baluseeko drainage baluseeko amataala muntegeera bulungi so omulimo gwange kati ng'omukulembeze wammwe bannalunnyo mikwano gyange abantu b'ebbanga nakiwogo mikwano gyange aba town omulimu gwe tulina okukola kati kulaba nti no project eno egenda maaso bulungi etuukirire bwe balima oluguudo lwa kolas proti erinnya ebbeeyi bwe balima oluguudo lwa kolas ne lwaluteeka mu kitundu kyo ekitundu kyo kibeera kyakulabirako bizinesi zijja owulira abantu tukyusa ne ku bantu abajja mu kitundu ne bagamba nti kakati olaba ne ku bakasitoma abapya olaba n'ekintu ekipya kati nze tubaako ekyokulabirako balima kolas just kakolas katono nnyo mu katabi ogenda okulaba zifire and ice zimeruse simanya kirabu ki simanya biki naye twemblesinge program eze tugiwe eddembe etambule ne bana abakola program eno abalima oluguudo UNRA neke n'entebe municipal council tubasaba mukwatagane n'abantu muwulirize obulumi bwabwe omuntu wabanga mumina ekintu kye mumenye kye munyiseemu kye mukoze eki musooke kutegeeragana naye mugambe nti kino nno tugenda kiyitamu naye tusaba nti ekikomera bwe tuba tugenda kiyitamu tukisitule okuva wano tukizimbe wano oba UNRA oba neke kakati eno system yogamba nti no jjawo ekikomera kyo tekola bulungi tewooma mu bantu abagikola ki abagiraba kirungi nnyo omuntu obanga onookozesa awantu situlawo kyoyagala kiveewo kizewo kyagala kozesa wano otegera bulungi dani okubeera nga mukozesa order tejja kukola bulungi nnyo era tewooma nnyo nekira discipline ebeere ng'ekyuka gwe wajja kulima luguudo ate tofunisa abaana baffe embuto ku kitundu okitegeera wajja kulima luguudo fa ku nnaku yo fa ku mulimo gwo ogwo gw'okulima oluguudo olabe nti nolutuukiridde tugende mu maaso magezi kigoyinza okuwa abavubuka abali mu ntebe tebalina kye bakola abavubuka nze bwe nakuliranga nali saagala nnyo kumpita muvubuka kubanga ebiseera ebisinga ekigambo price tag ekigambo ey'abavubuka nga kitegeeza omuntu omwononefu ayina ebizibu ebingi oba omuntu ayina embeera gyayitamu nga si ya buntu naye ekigambo bavubuka nze abavubuka ntera nnyo bagamba nti empisa kintu kikulu empisa kye kisumuluzo ekiggula buli luggi ekyokubiri yambala ofaanana ekyo kyokola ki kyoyagala okuba ontegeera bulungi yambala ofaanana ekyo kyoyagala okuba kikyentegeeza n'okwambala toyambala ngoye bw'oba oyagala amagezi ga kubeera welder yambala amagezi ga welding beera n'emikwano gy'aba welder otegeera bulungi oyagala kuyiga kuvuga mmotoka naye tolinayo mukwano gwo n'omwagivuga otegeera bulungi tosola jiga ojja kubeeraawo ng'olowooza ndowooze otegeera bulungi nze nina abaana abajja naŋŋamba nti mpulira njagala okubeera nga ndi public speaker nga njagala okubeera nga njogera ku mikolo biki n'omugamba nti gwe beera wano
Kukido kyange. Bera kukido mwana. Bagamba. Bera kukido njogera yafe weri. Kakati gwe mwana muvubuka munanga ndaba mukwano. Nkusaba nti ekisooka kirungi nnyo okuyayuka ng'osomye. Nze mbagamba nnyo nti ekyokulabirako ekyange ekisinga ye principal wa NUP, National Unity Platform. Abantu abamu bamulowooza nti muyaye, bamulowooza nti tategerekeka, naye singa teyalinnyako mu kibiina abasinga tetwali mutegedde. Ebiwandiiko yabiina, empapula ng'aziina, ng'amasomero yagagendamu. Kakati kitegeeza nti n'omukulu oyo kyakulabirako ffe gye tukola ki gye tuli. Kakati naawe nkusaba nti nga tonnaba kubaako kugamba nti nno mpulira obulamu bwange bwali badde, mwana nga ndi rasita, mwana nga njoga bujozi, baako n'ekitabo, empapula tezivunda. Tweyanziza nnyo Kansala Alpha olwa advice gy'otuwadde naddala abavubuka. N'ekirala nga Ntebe City ajja bannantebe beeteeketeeke batya kubanga nawe idde oyogera ku nsonga ya kasasiro nti kyekimu ku kituteekateeka kiki ekisukka ku ekyo naddala nga Ntebe City ejja. Ekibuga bwe kiba kijja n'ebintu bingi abamu bakyesunga naye ekibuga kijja n'ebintu bingi kye bayita site, kijja n'obugunjufu, kijja n'amateeka mangi, kijja n'ebintu bingi. Gwe maama daddy oyina ekibanja okyali ku kibanja namba tandika okutereza empapula zo ofune poloti namba ofune ekyapa tandika emitendera egyo gitandika okutambula. Abantu mu site teboogera ku kibanja namba, boogera ku poloti ki namba. Tosobola kukola kintu kyonna mu site nga toyina pulaani, era pulaani ekintu kye basooka okubuuza poloti namba ye eriki. Ontegedde bulungi? So muganda mama wange abeere Busambaga, abeere Katabi, abeere Lunnyo, abeere Kigungu, abeera mu Ntebe okutwaliza awamu. Nkusaba lya kitono odabe nti nokakasa nti obusenze bwo mu kibuga buli butya. Kubanga ekibuga bwe kiba kijja n'ababbi b'ettaka. Kijja n'ababbi b'ebibanja wooli awo ogenda okulanga omuntu yafunawo ki ekyapa. Ate gavumenti esinga kutunuulira nnyo omuntu alina kyapa nga tenatunuulira ffe baluzinkuunye nkokwenyera mutunzi. Ekirala nga tumaliriza njagala okubeebaza nti mutuwadde nnyo omukisa okubakulembera. Okulembera abantu si gwoba osinga okutegeera, wabula oba okiikirira entegeera y'abantu abo boolina oba b'okulembera mu kitundu kyo. Era okukiikirira endowooza zaabwe oddayo ne bakubeera nga bakuwa amagezi n'okubeebuuzaako okulaba nti notambulira mu kifaananyi era ne mu buufu bw'okutegeera kw'abantu bo mu kitundu kyo. Mbeebaza nnyo abatuwadde omukisa okubakulembera, ate era mbasaba nti tetujja baswaza, tujja kulembera ku mazima n'okubeera nti no tutwala ezo ensonga zennyini ezitutwala mu maaso. Omuntu wa wansi tulina omulwanirira ng'abantu bange, era ba-members aba National Unity Platform mbasaba tetuva ku mulamwa. Tetuva ku mulamwa kubanga principal waffe kyatukubiriza bwe butava ku mulamwa. Naye sisobola kwerabira kuva ku kazindaalo wano inga sikubiriza gavumenti kuta abaana be basiba mu nsonga ez'ebyobufuzi. Abaana bali mu kuvundira mu makomera, ba honorable baffe, abantu ba supporter baffe, abantu baffe abavubuka bannaffe bavundira mu makomera nga tebalina musango. Okitegeera? Honorable Segirinya twetaaga bamute. Mumute musajja talina buzibu bwonna. Honorable Sewanyana talina buzibu bwonna. Bannaye tusaba abantu baffe abavundira makomera bateebwe. Yes, twetaaga abantu bonna bateebwe. Abantu abo balina families ez'okulabirira, bazadde baabwe abamu bafa pressure, abantu basula batunula olw'okubeera abaana baabwe nga bali mu makomera. Ffe nga National Unity Platform tugamba nti amateeka gakole we galina okukola ki okola, naye ate ganaga ekivandulo tegaalikoze. Ekirala nti njogera ku kigambo kya bail nga tetunnaba kugamba nti no akakalu ka kooti kaveewo ku muntu asuubirwa okuba nti no yakoze omusango. Tugamba nti gwerera akateekateeko kajjawo, nange gwe bakateekerateekera okubeera nga kajjiddwawo. Nkugamba nti essaawa yonna naawe akatego kakwata. Akatego kajja kukwata. Omuganda agamba nti gy'otera okutega amaggwa gye batera okugoba ng'odda. So nkusaba nti mu mbeera eyo mwatonnayisa tteeka osookanga kupimamu nti nze bwe liba lituuse ku nze linnyiga kwenkana ki. Nebaza ba Iowa Ntebe. Programu eno nungi okubeera nti tuggula abantu naddala ekitundu kyaffe kimanyisa abantu. Kyenkakasa eno programu omulama gwayo baguyita
kuba business abantu mu maaso bagimanye. Ekibuga kyaffe eky'Entebbe kya bulambuzi, ekibuga kyaffe eky'Entebbe kisulwamu, ekibuga kyaffe eky'Entebbe kya ddembe, ekibuga kyaffe eky'Entebbe kirina abantu bagonjofu. Mujje mu kirambule, mujje jangu olira obulamu Entebbe. Tewali mu Uganda wonna osobola kugenda nosanga bulamu buli Ntebbe. Kibuga ky'Entebbe kibuga kiwoomu, ate kibuga kya bbeeyi. A people power. Ndoze mulabi Ntebbe anyumirwa ekibuga kye eky'Entebbe nti kibuga kirungi kiwoomu, environment yakyo nnungi. Mulabe mukulembeza ayinyumiriza mu kitundu kye kyali. Era nawe nkusaba nti muna Ntebbe bw'oba olina wogenze teeka Ntebbe waggulu. Ngaffe abadde ayi bwe tukola nti Ntebbe twagala omuteeka waggulu. Yabadde akatale kikaki ndoze nga akubiriza bannantebbe awamu n'abakulembeza bali waggulu nti ng'onaakola ekintu sooka weetegeeze nti gwe tekikwate bwe kiba nakikutte kinaakwisa kitya.